Byoto ebitali bya famire, ebitali byaki, naye bibye nenyina bibaleeta. Oba tusooka kumala lubuyagala, bino byonna bibino mu nju gyebiri. Ebyo n'ebituli biibi bwebaba mwe bajja abantu baabwe. Nyumba z'abajjajja. Ono mwanyinaffe Naalongo, tebola twamuteeka eno bbali, era aliwo n'omulongo wange naye ali awo. Mama, bino tebibatiisa mmwe? Fena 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 byatutabukako. Baana bakulu naye laba, laba mwasula wemufaanana. N'abaana bange babali nabaterekawo, baliwo babiri, naye kati tetukyasobola dde oziikwawo wadde okuziikawo. Ffe kino ekijja kati twakyesonyiwa. Ebiri byolengera oba osobola okutuukayo ne tusembera ali n'obiraba. Obusisira bubeera muno nusu biki biki biki, kuba waliwo n'abaali basaawa baga tetukyadda mu bijja ebyo, buli otusawa tufuna ebizibu. Yinza kumanya oba bannatekiniki waabwe oba bakola batya, byonna tetumanyi. Olwokuba tetukirina. Kusinziira ku ki? Kusinziira ku ki? Okusinziira kati kyetwalabye ekyalabiddwa, kati oyinza okulowooza nti ddala abadde ali abantu. Pusi ziizo balina, pusi ziizo. Bumala okuziika. Pusi ziizo balina, pusi agireranga baana. Eruwa? Yiyo ebuuseemu edduse. Agireranga bwana, agiwa amata, agirera ki, n'agiyita n'amannya g'abafu, abaana abazzukulu be abaafa, era amannya g'abayita. Kyekyo kye nakolanga, buli ssente gye bampangako nga nteekamuuko, kuba mbadde nga sikola. Hello, who was the safeguard last week? See, we can we can. This year we were with the singing. I was behind me. For one of us, because I was watching them. That is how it works. It's very good. Tunula eno. Kati wakajjewaako? Hmm? Eh? Wakajjewa? Hmm? Hmm? Waka obadde obitereka? Nkitereka. Hmm? Nkitereka. Kibadde bibadde kale nafuna obubaka ne bagamba nti tusobole okugira abaana bange nga baluwa ebifo biki. Jangu oyambeko muno. Jangu muno muyambe. Situlayo okwo tulabe. Jayo. Jako. Jayo kawanga awo tulabe. Kyekyo Ako ke kawanga. Gwomanyi. Obitya? Eh? Oteka wansi wotwala ebyo otekamu ebirala. Kadeteka ebyo byokutte. Hello, who was the safeguard last week? See, we can we can. This man has his. Oh, the brush will use. Wabula nataasa abaana bange abawala bato ng'oyo bwe batyo nendaba nga ate be bandabirira. Awaka obadde opangisaawo oba wawo? Wange naye nga be bandabirira okundeetera kasente era zezo ssente ezimu zondooza nga bw'ogambye z'olabye nga ssente ezo kugamba nga neeyongera kugamba nga nteekako okulukiri naye nga neeyongera okubasabira era baddeyo bafune babeere bulungi babeere bulungi abali mu maka gaabwe batuule mu maka gaabwe baabwe tebalinaamu ki kyonna. Saali musezi, saali mulogo, saali ki era naye nnyumirirwa zzadde lyange. Oba bakuyita musezi? Bwe batyo bwe bakikola era nga balina okukikola era okulaba nga n'abaana nabakweka nga tebajja kinzikirizamu bajja gamba maama tuli basezi kiki? Naye nga toli musezi. Siri musezi. Bw'obuvumu bwe wakozesa ogenda oziikuulayo omuntu oyo. Era bwe nkubuulidde nti okulumwa omwana wo ng'olaba omwana wo akukulako ng'olaba naye ng'ate olina ky'ofunye Kyebagambye nti kyekigenda okuyambako abaana abo okutereerayo, era bwe saakikolerawo, era ekirooto kyadda nekiŋŋamba nti bwe nakugamba okukikola. Saali musezi, sirigamba nti ndya bantu, era ne mutabani wange kafiirwa mwana oyo saamugamba ge mazima, saamugamba. Gwe waziikuulayo kintu kyo? Nakikola nga nze. Papa, bansonyiwa, nsonyiwe, kubanga sirina gwe natta, sirina kyenakola kikunsonyiwa. Okulya tolya? Okulya tolya? Okulya sirya. Tolya? Okulyawa? Anti ebyo byoziikule. Ah, baali bakalu, yali mukalu, era nga bwomulaba yali mukalu, yali yaggwako dda ennyama. Bwe aba taliika. Tebamulya, tebalya bantu. Tunula eno. Kati wakajjewaako? Hmm? Eh? Wakajjewa? Hmm? Hmm? Waka obadde obitereka? Nakitereka. Hmm? Nakitereka. Bibadde kale, nafuna obubaka ne baŋŋamba nti tusobole okugira abaana bange nga baluwa ebifo biki kantu kano wangi. Amanya gange nze Naabaseruka, Naabaseruka Luusi, n'emyaka 60 namataba. Ensonga zino nali nzikola olw'okuba nti abaana bange baali mu mbeera etaali nnungi, nsonga z'ebyobuwangwa. Kati nenfuna okwolesa, kwegamba nenfuna okuloota, nga naloota nga ndaba oli aŋŋamba nti okubeera nga oyagala abaana okutereera, gira genda ku kijja. Kati nengenda ku kijja okwo ku baana abo, ku baana b'omutabani wange Kayuwa Rogers, ne nensobola okuggyako ensonga zino, nensobola okuggyako omuntu eyafa edda, omwana, omwana eyafa edda, omwana eyafa edda. Nenziikulayo omwana oyo, nendabika nti mpongerera, mpongerera abaana okuba obulungi, empewo eyo eyali ebatawaanya, kubanga bakindaga nti kozesa empewo ya omuntu wa waka, omuzzukulu wa waka. Yali mwana, baali bamuyita Kayuwa. Naziikula Kayuwa Plovin, Kayuwa Plovin, Plovin yoyo gwe naziikula, nempongerera ku byempewo okulabika nti ekkakkana, ne ekkakkana, abaana bakkakkana okusobola okubaako emirembe, okuba obulungi. Omu omu. Kale ekintu kino kitutte. Ebbanga lya myezi mbadde nabyo mu nnyumba, naye nga kibadde kitutte emyezi nga 6, nga 6. 6. Anti olw'okuba nti nalina okulumirirwa ezzadde lyange, kuba baali bagwa ebigwo, nga bagwa ebigwo, nga n'omulala ayagala kugwa ddalu. Mbadde sirina gwe ndagula, okuleka nti nalumirirwa abaana bange nga ndaba embeera gye bayitamu si nnungi. Anti era nafuna okwolesa, kwegamba nafuna kuloota oli ne baŋŋamba kola ekyo abaana basobole okutereera, nange ne nkikola, naye bwe nakikola nalaba baatereeramu. Nedda, naloota buloosi. Nali mumanyi bulungi, yali muzzukulu wange. Yali muzzukulu wange. Baali bamuyita Plovini. Baali bamuyita Paluvini. Kayiwa. Namataba Wantaayi. Nali bwomu. Nali bwomu. Nakikola olw'okuba nalina obulumi bunene nnyo eri abaana bange, ne nkikola ekyo okulabika nti natakula, okutakula saatakuza ngalo, natakuza nakozesa nkumbi n'ekitiiyo. Era bwali buzibye, bwali buzibye. Wangi? Olwamala nenzijjayo omuntu oyo, nenkikola nga bwe nakiraba mu kirooto. Nenkikola nga bwe nakiraba mu kirooto, nenteekawo omufaliso ne mmuteekako, nengula engoye ne mmubikka bulungi ng'era engoye ze bandaga, era nakikola kuba bandaga nga mubisse olugoye oluddugavu n'olweru. Kakati mu kutuuka wano nze nange nalabidde awo nga bantuuseeko abapoliisi nga baŋŋamba tunoonya pikipiki mbu eri muno mu nnyumba. Ne bagamba mu nnyumba muno temuli pikipiki. Ne mbaggulirawo ebimu we nabaggulidde, kati ekisumuluzo kya wano kye nali ngize ne kimbula, kyambuzeemuuko ne nkinoonyaako ne kimbula paka bwe bagambye akatumenye tulabe. Naye we babadde tebannaba kumenya, nabagambye muzije musooke mulinnye waggulu mukebe pikipiki gye munoonya, era munaabeera nti wakugiraba mujja giraba, mulinnye waggulu kuba ennyumba teyatuuka. Ne mbagamba mulinnye waggulu mulabe, ne balinnya waggulu ne balaba, ne bagamba katusooke katumenyere ddala. Okkiriza okumenya? Tinzikiriza mbanga. Sente ezo zaalinga za mu bigali, mu bigali nga nze nziwaayo, ng'abaana be bampaako sente ez'okukola ebyawaka, nga nteekako okwo mu bigali, mu bigali okuva mu baana, nga nteekera ddala mu bigali baana biki ebyo byonna nga nziteekamu, nga neeyongera okubasabira beeyongere okufuna endala. Mutabani wange yennyini naye tamanyi, yali takitegeera. Nze nakikola just Nkuba nalaba nga wenna abagamba abajja kunzikiriza, naye nga ate ndaba kimbe kibakuba, kimbe kibakola batya, biki biki biki. Kati nange we nafuna ekirooto ekyo ngamba sijja bano, kubanga mmanyi we mbagambira tebajja kunzikiriza. Naye ng'obulumi bwali buluma nga nze maama. Oyagala tereeza baana bo. Bwali bulumi kuyamba baana, ate mmanyi tebajja kunzikiririzaamu ku ekyo kikola mubazi. Tewatya namu kuziikuula muntu oli? Anti nga ndaba bwayagalwa n'okugwa eddalu, naye ng'omugumu omuzibu waliwo ayagala n'okugwa baguma bigwa bagwa bakola batya bakugira nange nga ndi mu kiseera kizibu, jjukira ate yenze taata. Ekintu ekyo kyajja naloota. Tobadde osuubira kubizaayo ddi ebintu ebyo? Kale era nali nkiteeseteese, ngamba nga ndaba abaana kati batereera, nja kubizaayo, era byonna byonna saabisuubira nga bwe nakireeta nti baddeko kyonna. Oyo yekka gwe wakaziikuula oba waliwo n'omulala? Yazze nga mugenyi, muleke Nazze olunaku olwo nga Katonda wambi. Naye nga oli mwana woono? Just lunaku lumu lunaku, nze nakamala ebweru emyaka 2 badde nava. Ate yazze nga Kijaamu oteekamu walwadde, sirina kimanyi. Yazze mulwadde bangi, yabadde yakamala olunaku. Kiki ekyadde kikuluma? Just kale nga omanyi wogenda eyo kukiyo obeera Kimutwe oba noono, naye wabadde oyagala mumukolako atereere? Kati ye yazze buzi, yabadde yakajja bambi, ye yabadde yakajja ensonga zange, ate okubikola teri mwana n'omu yakimanya, kubanga namanya nti wenna abagamba tebajja kunzikiririza. Naye nga ate nze nnumwa, ndaba embeera abaana bange gye bayitamu nga bambi si nnungi, olwokuba nti kyali kinnumiriza, kinnuma nga nze olw'abaana. Bwe nafuna ekirooto ekyo nabo saabagamba, era babadde tebamanyi. Bw'obadde tomanyi nti maama alina akawanga mu nju? Sirina kyemmanyi nze, era sirina kyemmanyi, sirina kyemmanyi yadde. Nze nakyaddeyo olunaku lumu. Erinnya lyo ggwani? Nze Nababi. Nababye eddala ani? Lusi Leste Nababi Leste. Olina emyaka ng'emeka? Alina emyaka emeka ono? Nze alina emyaka 37. Alina emyaka 37. Afande zingo tulirakawo. Mulisa wali kuvaako. Magumba nga mangi. Bikula. Kawanga yogera ki ekyakutta? Lawongo. Amagumbo n'agalaba awo. Magumba ogalaba bulungi. Bikule. Abikuleko amayembe gali gennyini baaba. Kyali busy. Kale, giro bala, giro bala. Bana, bana, bana. Eh, okay. Kino ekibbo amagumba nogakuba bulungi bwabo, ekyo ekibbo singa bakijjako. Amagumba gago mu bbaafu ogalaba? Ag'abantu? Eh, gago mu bbaafu. Amagumba gago mu bbaafu. Bana ebitundu bya ddala. Mulisa bulungi. Mami atunule eno, mami atunule eno. Ako bado y'ebizike ginyongere. Agutadde wansi. Gwe tereza omutwe naawe. Agenda off record. Mulisa wano kamera. Hapana. Tuyinza okusuubira nti oba alimu n'obusezi, Bwe mubadde oba muziika. alya, oba betuziika abaziikula. Kati ffenna tuli awo, kyo kyatususseeko okutegeera. N'akapusi ako. Kubanga pusi ye, pusi yennyini agiyita amannya g'abafu, era ge yatuuma abaana. Pusi ye agigulira ennyama, agigulira amata, n'agireera ku mubiri. Kati omuntu atuuka ku standard eyo aba mulala nnyo. Ekyalo kyonna kati kimutya. Ekyalo tekikulaakulana lwa bantu modula eyo. Oba najabajja abalala n'abaleeta situmanyi, oba namagikize tetumanyi, oba mwebali muno tetumanyi. Kati naffe tutunula buti, tetumanyi, kuba n'ebijja ffe twabyese, era yabirongoosa ebyo ebirakalaka byonna, yamanyi oba abirongoosa ta, kuba ffe tetukyabirinyamu. Oba abalimu bonna yabalya. Tetumanyi, era naffe tuli awo tugamba oba mwebali oba tebaliimu, kubanga bamukutte n'obuwanga. Yayogeddeko mbu akamuzeeyi kalina omwo akataata n'ak'omwana oyo ono, ekyo kituli kyolengera ako nako n'akakasa nti mweyakajja. Kati waliwo oyo, era oyo yadda ku oli, oli mukulu we, naye akafa ebiseera ebyo yajja gaasi. Waliwo amalala gadefule amoni, amagumba ge basanzemu gali fresh, mbu waliwo agakyaganye okwogera, naye agamba bano yabajjamu. Kati tetumanyi oba kituufu oba alimba, tetumanyi. Naye nga alabika alimu alya. Kiyinzika okuba, kubanga tetumanyi, ffe tetumulaba, naye okusinziira amagumba ge basanze mu nju n'obuwanga, ate ng'asula nabyo mu nju, ate ng'ebintu bye bapanze biragira ddala nti malaalu, bantu bafu. Yabazinga bulungi nga bazinga omufu n'engoye zaabwe, ogenda okwanjuluza nga bakozesa ki, nga mulimu amagumba g'abafu n'obuwanga. Kati oyo gwe omuntu asula nabyo mu nju, kati oyinza obutawakani oba musezi ddala alya, oba abijja eri nga anabyakolerako. Kati bwetu bwetu, naye kati ffe tumuyita omulogo omusezi alya. Kati bwe tukitwala, omuntu nga osanga ekintu noweekanga nowulira nga enviiri oba ziringa eziwuguse ku mutwe, embeera eyedde eyo bajogera nti enviiri zinvudde ku mutwe. Kati enjogera eyo, weekanga ekintu nolaba nga omutima nowulira nga empewo ekufuuye. Manyi bagamba, batugamba bajjajjaffe nti bw'oba osanze omusezi, ebiseera ebisinga kitera okubaawo. So kati bino byebijja byabakadde baffe, ffe twabyesonyiwa, era olwaleero okujja wano okubirinnyamu lwakuba mbeera eno tubitya, kuba twajjanga netulima, naye nga bw'ojja okubirimamu ofuna mitawaana ku mitawaana. Naye nga mwebali okakasa? Situmanyi, kubanga situmanyi oba mwebali oba tebaliimu, kuba kati kino kyekyatuzibudde amaaso, era lwakuba nti tebataataganya bafu, oba balijja ne bakebera, simanyi. Kati abasingayo ekinaabeerawo be banaamanya ekituufu, kuba naffe tetumanyi bukakafu oba mwebali oba tebaliimu, kuba kati naffe okusinza kye tulimu kati tulowooza oba mwebali oba tebaliimu. Kati tuli awo, bitusobedde. Gulawo akadirisa ako, kano kano kano, agulawo awo awo nga bali bana, nga bali kusula ku mifaliso egyo gye yabalagira. Yasula ku bikukuzi biibyo biri eyo, nga bwokiraba byonna byonna, nyumba yafuuka ekizibu. Bataano kyemmanyi be bali nabo, era bateekwa okuba nga bali mukono ku poliisi, oba tukyakola statement. Nze Male Charles Sam. Situmanyi, era buli omu yeebuuza bwebuuza nga naawe wombuuzizza, oba aziikula bafu oba akola atya, kuba naffe kyatulemye okutegeera. Ekijja era waliwo ebibaako ebitulituli ate yennyini, kubanga ffe twali tubisaawa tubirimamu, naye nga buli lwogendamu ofuna bizibu ne tubyesonyiwa. Kati ye yennyini yabibeeramu n'oyo mukadde, era mulimu obusiisira, mulimu biki, kwega otuuka ku gulawundi kiri kyewuunyisa, kuba n'abadde tatuukangawo, buli atuuseeyo yeewuunyizza. Naye nga ye muntu gw'osanga mu kkubo n'atambula n'olowooza nti muntu mulamu n'akubuuza, naye nga ye muntu omubi akutta nga totegedde. Situyinza kumanya, era naffe tetumanyi, era twewuunya bwewuunya nga naawe wombuuzizza oba agijjawa. oba asimula kiki kati bannamateeka be bajja okumanya era kuba bajja kunoonyereza bamuzuule kuba bajja mwogeza kuba ffe noona omukuba emboko tajja kwogera. Basanzeemu ye yennyini ye Naabaseruka Ruth azaalibwa omugenzi Sajjabbi e Namataba mu tawuni. Mutabani we Rogers Kayiwa yadduse era kati ali ku misinde naye butuuka ekiro ajja n'aggulawo n'ayingira n'adduka kati asula era mu basawo. Omulala batwaliddeko mwannyinaffe era naye tubadde tetumanyi ajja neyekweka mu nsonda omwo. Omwannyinaffe oyo Nababi Nababi ddala oyo mwanyina kuba oyo maama yabazaala bonna abaana abali mu firimu ezo yabazaala kuba yanna abaana wo musanvu naye kati oyo omulenzi Kayiwa gwakolagana nabyo n'ebintu ebyo kati noono mwanyinaffe kuba abadde tabeerawo yafumbirwa naye ndowooza akomawo naye bakola ebintu byaye tubadde tetumanyi era abasirikale bazze okukola omulimu neyefuula mbu empewo zimukutte. Erinnya Katabalwa Muzamiru. Katabalwa Muzamiru. Kaakati ne batugamba eggulo limu nti basanze ebisigalira by'abafu mu nnyumba zaabwe, naye tetwasobodde tuukayo, tetwatuuseeyo nze nga nze kubanga ndi mukadde, sikyagalira ddala kubanga ndi mukyala mulokole, sikyagalira ddala era sikyegomba era nkivumirira. Buli lwe weeraguza okomekerezza oloze. Buli lwe weeraguza okomekereza okola bikyamu byereere. Kikangabwa ekyatutiisizza twaliyo waggulu eyo naye naffe twewuunya nnyo kubanga lwa nsonga twagenda okulaba ekintu ekyo basooka kugamba nti piki ze zaabula ne batwalayo abapoliisi luvannyuma nnyo tuba tuli awo nga batugamba nti owaayi Kayiwa alina emirambo mu nju nti emirambo nti ye ne tudduka tugende tukole ki twerabireko tugenda otutuuka nga waliyo obuwanga bw'abantu nga kuliko n'akawanga katuulako nga waliwo n'obuli ku mmeeza bubiri ne tugamba yi musezi mulogo oba musamize nga ffenna ffenna twebuuza kiki era kiki buzibu ki obuli awo tugenda okumaliriza nga batugamba ate yaziikula abantu n'omwana we yafa naye yamuziikula kwegamba naffe tetubitegeera oba musezi oba mulogo naffe tetukola ki tetumanyi tugenda okumaliriza na maama we bamukutte waliwo n'abazzukulu bebakola ki bebakwata awo naye ye yagumalamu omusubi kuba n'ekisumuluzo yakireeta ku siteegi awo yakiwa wa booda okukireeta naye aboodabooda agenda otutuuka ng'ekisenge bamaze okukola ki nga bamaze okukimenya so ekyo kyekyaliwo bye byaliwo ebiseera bye byaliwo emabega. Fubuka naye enjega eno omukyalo ono kino kintu kyatukubye wala nnyo nnyo nnyo. Bulijjo ebintu bino tubirabulabi ku TV nga biri wala. Okutwaliza wamu omukyalo oyo oba omulabye tosobola musuubiriza kye twamulabyemu kuba ye muntu abadde omukakamu kumbe ye muli mu bukakamu bwe ate mwaberedde omukambwe kuba mutuufu bye twalabye amagumba g'abantu nze nkuze kutuuka wano nali sirabanga ku kawanga ka muntu naye olunaku olwo mutuufu yali ntiisa y'amaanyi ku kyalo eri naffe emiti emito twagamba bannaye kuba mutabani we Kayiwa naddala oyo Kayiwa kuba myaka gyaffe naye Kayiwa ffe twagala ekyalo ng'ekyalo tadda ne maama we kuba mutuufu entiisa y'amaanyi tekigenda kukoma leero kijja kubeera ebiseera ebyo baali bazimbyeko ne ku masabo ago ne bagasendawo naye kati ate bagasendawo twali tumanyi kikyo kiwedde ate twewuunyizza nga essabo baaliza mu nnyumba kati nze nga nze n'abatuuze bannange omukyala oyo agobwe ku kyalo. Abadde mulogo abadde musezi? Kwegamba embeera ze nga ye wabadde atambula nga kizibu omumanya kubanga ye muntu akubuuza. Baabadde banoonya bbooda mu nnyumba y'omukyala oyo kubanga asulamu ne mutabani we ayitibwa Kayiwa Rogers. Kati bwe baanoonyezza mbu mu kisenge ekisooka tebaalabye bbooda ne banoonya mu kyokubiri mbu era tebaagirabyemu kati ne wabeerawo ekisenge ekyokusatu nakyo ne baagala ne bamugamba akiggule mbu nno n'agaana. Bangamba nti baagezezaako n'okuggyako ekkufulu esooka nti n'ateekako ekkufulu endala naye ng'ab'obuyinza bwe baba bakozesezza. Obuyinza obubaweebwa bagguddewo era bye mwalabye bye baasanzeemu. Amagumba baagasanzeemu naye baasoose ne bagalekawo kubanga mbu mbu baamubuuzizza gaaki n'ayogera nti ga bisolo. Kati yo nga poliisi ne basalawo okunona omusawo ajje akakase oba nga ddala amagumba ago ga bisolo oba ga bantu. Era oluvannyuma omusawo baamuleese, amagumba ne gakuŋŋaanyizibwa buli wamu we yabadde mu bisenge byonna kuba twazzeeyo nga nange ntuuse mu buli kisenge ne tugenda nga tunoonyaayo ne tuggyayo amagumba n'ebyo ebikozesebwa mu basawula mu by'ekinnansi. Ye. Poliisi y'e Mukono ekutte abantu bana ku byekuusa uh, okubeera nga basangiddwa n'obuteberezo bw'okuba nga buwanga bw'abantu uh, n'amagumba ate nga bano basangiddwa n'ebiteberezebwa okuba nga amayembe g'ebisolo nga bino byabadde mu Namataba Town Council mu district ey'e Mukono ng'abakwatiddwa kuliko Nabaseruka Ruth wa myaka nkaaga agambibwa okuba nti musawo wa kinnansi kuliko Nababi Esther wa myaka 35 ono mutuuze mu Kalagi mu Mukono district kuliko uh, n'abaana babiri okuli ab'emyaka 15 n'e16. Okunoonyereza kulaga nti abasirikale baffe bwe baagenze mu maka ga Nabaseruka bano baabadde banoonya piki eteeberezebwa okuba nga nzibe piki nnamba UEU 500N. Okunoonyereza kulaga nti bano baabadde baaza amaka gano omukyala ono nannyini maka yagezezaako okubalemesa okwaza amukwaza rooms zonna ozimalayo. Bano basanze ebiteeberezebwa okuba nga buwanga bw'abantu ssaako n'amagumba n'ebiteeberezebwa okuba nga mayembe ag'ebisolo nga tutandise okunoonyereza ng'abana bakuumibwa mu kaduukulu kaffe nga okunoonyereza bwe kugenda mu maaso.